Ensonga endala lwaki Katonda yatandika amaka eranga senga ebiruubirirwa bya Katonda waffe ensonga ze pulaani ye ebigendererwa bye eby'okutandika obufumbo eby'okutandika amaka bwe tunaabikola ne tubiteeka mu nkola nga bwe tuli mu kubiyigirizibwa bwe tuli mu kubisomesebwa amaka gaffe gagenda kubeera mu essanyu gagenda kubeeramu okweyagala gagenda kubeeramu emirembe gya Katonda gagenda kuweesa Katonda waffe ekitiibwa kali tugenze ku nsonga endala God's plan for marriage is to establish and build his kingdom ekiruubirirwa kya Katonda era ekigendererwa kye era tukiraba wano mu lubereberye esulemu olunyiriri olwabiri mu omunaana ayagala obwakabaka bwe bugaziwe bweyongereyo y'ensonga lwaki yatandika obufumbo yatandika amaka gwa planning okugayingiramu nkwegayiridde nsaba ogatambulize ku pulaani ya Katonda ku papasi ya Katonda ku kuteesa kwa Katonda God blessed them and said to them fill the earth and subdue it rule over the fish of the sea and the birds of the air and over every living creature that moves on the ground. Lubereberye esulemu olwabiri mu omunaana. Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti mweyongerenga mwalenga mujjuze ensi mukirye. Obwakabaka bwa Katonda buteekeddwa okulya ensi eno n'ebuutikirwa entiisa ya Katonda ekitiibwa kya Katonda waffe mujjuze ensi mugirye ezzadde eritya Katonda liteekeddwa okwala ne lirya ensi eno mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi yatuwa okufuga nga tufugira mu bwakabaka bwe wano ku nsi mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu mukazi gwe musajja gwe gwali mu lukuŋŋaana luno olukuŋŋaana lwaffe luno tulutambuliza ku mulamwa ogugamba nti tukoze tutya okukomyawo ekitiibwa kya Katonda mu maka gaffe mu bufumbo bwaffe eri abafumbo n'abo abateekateeka okubuyingira okukomyawo oba okweddiza okuzzaawo ekitiibwa kya Katonda okwagala kwa Katonda okuteesa kwa Katonda obulungi bwa Katonda essanyu lya Katonda amagezi ga Katonda ebiruubirirwa bya Katonda eri obufumbo bwaffe eri abafumbo n'abo abateekateeka okuyingira obufumbo gwe mulamwa gwe twasimbula mu kitabo eky'olubereberye essula 2 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana paka ku lw'abiri mu ennya ogwo gwe mulamwa omukulu gwe tukyatolontoka nagwo ng'Omwoyo Omutukuvu atubikkulira era ng'atuwolesa ng'atulaga enteekateeka ya Katonda lwaki yateekateeka obufumbo lwaki yateekateeka amaka lwaki yalagira kibe ne kiba obufumbo ne bubaawo kati
tutunuulira engeri gye bwaseeseetuka okuva mu pulaani ya Katonda, okuva mu nteekateeka ya Katonda, enteekateeka ey'eggulu. Ate nga kisoboka, bwe twenenya, nsaba ffenna Katonda baagasse mu lukuŋŋaana luno, baalutuusizzaako mu ngeri zonna eza tekinologiya, okuyita ku internet, okuyita ku radio, okuyita ku TV, okuyita ku social media platforms zaffe zonna ezisoboka, Katonda gy'aluwanise, gy'alutadde. Buli gwe lutuuseeko, gwe luyinza okutuukako ng'eno twalumala dda. Naye bw'oba ng'oluzzeemu dduwulira, n'oluwulira nga lukutuuseeko olukuŋŋaana luno, obubaka obululimu ne bukutuukako, Katonda ayagala tuddeyo. Amaka gaffe tugatambulize ku musingi bwe yagatandikirako, ku musingi bwe yatandikirako obufumbo, omusingi bwe yatandikirako amaka. After telling Adam and Eve to be fruitful and multiply, God told them to subdue and rule over the earth. Oluvanyuma ddala nga Katonda alagidde omuntu, nga alagidde Adam ne Eva, mwetugwa era mwetuva mwabo, obufumbo butandika naabo, kati bwetulimu era bwetuyayanira olwaleero, olumala bwetutyo bwingira. Katonda kino kyekiragiro kyatugamba ng'amaze okutuwa omukisa ogw'obufumbo. Katonda n'abawa omukisa obufumbo bw'olimu olwaleero. Katonda yabuwa omukisa mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, obufumbo obwo Katonda yabuwa omukisa. Oyinza okuba obwevuma nga tebwalimu na mukisa gwa Katonda, kwali kwakako ne weesanga ng'oli mu bufumbo obw'obwenzi. Ate ng'okuva n'olwo totereezanga, kati sitaani ng'akyalina omuwaatwa munene okukulumba, okukukuba, okusaanyaawo ebibyo. Gwe weefumbisa mu bufumbo ddala bw'olimu ng'olina n'abaana, weekebere, buli mu pulaani ya Katonda. Wafuna okusabirwa bwe wali ng'obuyingira, n'ofuna n'ebibala ebiva mu bufumbo nga kati watandika dda. Kino Katonda ng'amaze okutuwa omukisa atugamba nti Katonda n'abawa omukisa ogw'obufumbo. Katonda n'abagamba bwe tumala okufumbiriganwa, kino Katonda kyatugamba, n'abagamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi mugirye. Ayagala twale tujjuze ensi tugirye ng'abaana ba Katonda. Bwe tuli ensi, obwakabaka bwa Katonda buba bumaze okugaziwa. After telling Adam and Eve to be fruitful and multiply, God told them to subdue and rule over the earth. They were to be co-rulers over his creation and to be the stewards of it. Bwe tumala okuweebwa omukisa guno ogw'obufumbo ogw'amaka, ayagala twale tuli ensi tweyongereyongerenga, nga tuli abafuzi mu nsi eno. So Katonda atwagaliza okukulembera, atwagaliza okufuga abaana ba Katonda, twenyigire mu bukulembeze. Tewali bwe tujja kulya nsi nga tetufuga,
nga tulese ezadde eritatya Katonda nga lyeriri mu bifo ebya waggulu. Katonda ayagala tubeere bako rulers nga tufugira mu linnya lye, nga tukulemberera mu linnya lye ery'ebitonde byonna bye yateeka mu mukono gwaffe. Tubeere abawanika abeesigwa ab'ebintu ebyo bye yatonda. N'obukulembeze buva eri Katonda waffe okuviira ddala ku ntandikwa ey'ensi eno ey'obutonzi, ku ntandikwa y'amaka, abali mu lukuŋŋaana luno, abali mu konferensi eno yonna gy'otwegattiddeko ku bugazi bw'ensi eno, Katonda ng'alukutuusizzaako obukulembeze okufuga si kwa sitaani, naye enfuga gy'ofugamu erimu okutya Katonda, eweesa Katonda waffe ekitiibwa, kubanga kiragiro okuviira ddala ku lubereberye essuula emu olwabiri mu omunaana. Katonda waffe atulagira bw'ati ng'amaze okutuwa omukisa. Katonda waffe atugamba nti tweyongereyongerenga, twalenga, tujuze ensi, tujirye, tufugenga ebyomu nnyanja, ebibuuka waggulu, na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Mwe muli n'abantu omwo, mwe muli abantu, tuteekeddwa okubafuga, tuteekeddwa okubakulembera mu nsi ey'omwoyo eno, mu kkanisa ate n'eri mu by'obufuzi. We are co-rulers of the kingdom of God, my dear brethren. Tuli bakulembeze mu kifaananyi kya Katonda wano ku nsi. And this is expanded in the New Testament as marriage is described as a spiritual gift given to build up the body of Christ and to advance his kingdom. Consider what Paul said in 1 Corinthians chapter 7 verse 7. Obufumbo bunyonyolwa era bututegezebwa ng'ekirabo eky'omwoyo ekyatuweebwa okuva eri Katonda waffe okuzimba omubiri gwa Kristo, okugaziya n'okwongerayo obwakabaka bwa Katonda, ng'omutume Pawulo bw'atugamba eri mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'omusanvu. Bikula nange Bayibuliyo mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essuula ey'omusanvu olunyiriri nalwo lwa musanvu. The book of 1 Corinthians chapter 7 verse 7. Nze nno mazze okubikula Bayibuli yange eno ey'obwakabaka bwa Buganda. Ntegeeza Bayibuli yange eno ewandiikiddwa mu lulimi olukulu era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda, era kya buswavu nnyo ng'abaasooka okuleeta enjiri eno ey'obwakabaka bwa Katonda baatuukira mu lubiri ewa Ssaabasajja, mu bwakabaka bwabanga tewavangayo babuulizi ba njiri, kiba kya buswavu nnyo. Tubeera nga obwakabaka bwaffe bukola eky'obulyazaamaanya eri obwakabaka bwa Katonda. Bayibuli eyasooka okuvuunulwa wano mu Uganda yavuunulwa mu lulimi Oluganda ng'egenda eri obwakabaka bwa Buganda. Kati obwakabaka bwa Buganda buteekeddwa okuteekamu ekitiibwa enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo, era nga obwakabaka obwa Buganda bukoleyo ttiimu ey'ababuulizi b'enjiri nga bava mu bwakabaka bwa Buganda ne basaasaanira Uganda yonna nga batutte enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
bwe kibanga tekibaddeewo kati gwe mulembe guno Katonda gwatuyitiddemu. Nze ndi mulangira, nazaalibwa nga ndi mulangira, ate n'endokolebwa olw'ekisa kya Katonda. Nviira ddala mu bwakabaka bwa Buganda, nsibuka mu Ssekabaka Kikulwe owabiri mu omu ekaliti mu Busiro. Nalokoka, Yesu Kristo ye mulokozi wange. Kati mbuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda, era nzisaamu nnyo ekitiibwa kino ekigambo kya Katonda. Bayibuli eno eyasookera ddala okutwalibwa mu bwakabaka bwa Buganda, bwe yavuunulwa okuva mu bwakabaka bwa Bungereza, okuva eri n'abakyala mu lulimi Olungereza, yasooka kuteekebwa mu lulimi Oluganda waneeno. So ndowooza n'ekyo okitegedde, bwe kikwatako mukirowoozeeko mukikoleko. Kati ndi mu Bayibuli yange eno ey'obwakabaka bwa Buganda. Bayibuli yange ewandiikiddwa mu lulimi olukulu era nga lwe lwogerebwa mu bwakabaka bwa Buganda, olulimi Oluganda. Bayibuli yange ey'Oluganda egamba bw'eti mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'omusanvu. Wulira, naye nandyagadde abantu bonna okubeera nga nze. Naye buli muntu alina ekirabo kye ye ekivwa eri Katonda, omulala bw'ati n'omulala bw'ati. Omutume Pawulo wano yali ayogera ku kirabo ng'atwala obufumbo, kirabo kya Mwoyo Mutukuvu okuva eri Katonda. So gwe wenna abadde akikuusakuusa, abadde akivuluga, weevulugira mu bufumbo, mwoyendera okyawo ono owasooli ogenda osaasaanya obwenzi, lekeraawo okuzannyira mu kirabo kya Katonda kino eky'obufumbo ekyatuweebwa Katonda waffe, kye yatandika okuviira ddala eri ku lubereberye mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Okiwulidde, omutume Pawulo ayogera ng'atugamba nti naye nandyagadde abantu bonna okubeera nga nze. Naye buli muntu Katonda atuwa ebirabo eby'enjawulo, ne mu njiri eno gye tulimu, gye twatikiramu, si bonna nti basobola okwatika, okusomesa, okuyigiriza. Tulina ebirabo eby'enjawulo mu bwakabaka bwa Katonda nga tubuulira enjiri eno ey'obwakabaka bwa Katonda. Atufukako amafuta ag'enjawulo ag'Omwoyo Omutukuvu mu birabo eby'Omwoyo Omutukuvu bye tuba tuweereddwa. Buli omu n'akulukutira mu kirabo kye. Basajja mmwe, bakazi mmwe, kati ekirabo eky'obufumbo ekyaweebwa abo ababulina n'abo abakyabuyaayaanira, mukikwate bulungi, tukikwate bulungi, tukiseemu ekitiibwa nga tukitambuliza ku nteekateeka ya nannyini kutandika maka, ya nannyini kutandika bufumbo. Bumuweese ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Ndi naye nandyagadde abantu bonna okubeera nga nze. Naye buli muntu alina ekirabo kye ye ekiva eri Katonda, omulala bw'ati n'omulala bw'ati. Okitegedde, tulina ebirabo eby'enjawulo. Omutume Pawulo kyali eky'okubeera singo, ye yali singo obulamu bwe bwonna, naye nga yazaala abaana ab'omwoyo be yabuulira enjiri ne balokolebwa. Kaakati ye atunnyonnyola okubeera obwa singo nakyo kirabo ekiva eri Katonda, nga Katonda yakisalawo nti abamu tebajja kuwasa, tebajja kufumbirwa, nga ne bwe munaakola enkuŋŋaana ez'obwa singo ezaabiki n'ogenda ku byoto, nga Katonda yakiteekateeka bw'atyo, mulimu abamu abatajja kuwasa, abatajja kufumbirwa, bafaanane nga omutume Pawulo. Ate abalala ne baweebwa ekirabo eky'obufumbo
ekyokuwasa n'okufumbirwa. And since all gifts are given to build up God's body and his kingdom, a godly marriage is a powerful weapon for the kingdom of God. Nga bwe kiri nti buli kirabo kyonna ekirungi kiva eri Katonda waffe olw'okugasa omubiri gwa Kristo n'okugaziya obwakabaka bwa Katonda. Obufumbo obulimu Katonda kye kimu ku by'okulwanyisa eby'amaanyi Katonda by'akozesa ng'akikozesa eri abo ababulimu abali mu bufumbo obutya Katonda, obulimu Katonda, obutambulira ku kwagala kwa Katonda, ku kuteesa kwa Katonda. Akozesa weapon yeno bufumbo okugaziya obwakabaka bwe. Bayibuli egamba etya? Tubadde mu Bakolinso ekisooka essuula ey'omusanvu n'olunyiriri olw'omusanvu. Kati era tukyali mu kitabo ky'ekimu eky'Abakolinso ekisooka essuula ya 12 olunyiriri lwo lusigadde lwe lumu lwa musanvu. 1 Corinthians chapter 12 verse 7 eyange eno ey'obwakabaka bwa Buganda egamba bweti, Bayibuli yange newandiikiddwa mu lulimi Oluganda. Abakolinso ekisooka essuula ey'e 12 olunyiriri olw'omusanvu. Naye buli muntu aweebwa okulagibwa kw'omwoyo olw'okugasa. Okitegedde? Buli kirabo kirungi kyonna kye twaweebwa tulina okukikozesa olw'okugasa. Buli kirabo kyonna kye twaweebwa okuva eri Katonda waffe twakiweebwa olw'okugasa. Kati twaweebwa ekirabo kino bufumbo, kirabo kya Mwoyo Mutukuvu, kirabo kya Katonda ekiva eri Katonda eyatandika amaka, eyatandika obufumbo. So a godly marriage is a powerful weapon for the kingdom of God. Those who are in marriage, they build the kingdom through raising godly seed. Corporate prayer, service to God's church, and evangelism of the world. Fenna abali mu bufumbo, Katonda kyatusuubiramu obufumbo bwe butyo bwe bubadde nga tugabana ebintu bino. Atusuubira okuzimba obwakabaka bwa Katonda, okuyita mu kukuza abaana oba ezzadde ebibala ebituvaamu ebitya Katonda, nga tusabanga bulijjo, nga tukola emirimu gya Katonda mu kkanisa ye eneemu erengazi ebuna amawanga gonna, era nga tubunyisa enjiri, nga tubuulira enjiri mu nsi yonna, tubunyisa enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda mu mawanga gonna. Ekyo kyekimu era nakyo Katonda mwebyo byatusuubiramu. Certainly each couple will have a unique gift and a unique way God has called them to build his kingdom. So kino kitegeeza nti fenna ng'abaagalana, omwami n'omukyala, buli kapo yonna, obufumbo bwonna, amaka gaffe sigeegamu, obufumbo bwaffe tebufaanagana. Buli bufumbo bw'abantu, omwami n'omukyala, Katonda abuwa abufukako amafuta ag'enjawulo, bubeera n'okuyitibwa okw'enjawulo. Ng'okuyitibwa okuli eno mu maka gange, mu bufumbo bwange, si kwe kumu n'okuli eyeewuwo. Obufumbo kuyitibwa kwennyini.
nga tuwa ekirabo kino ekitiibwa kati buli maka gaweebwa ebirabo ebyenjawulo ebiri unique ebiva eri Katonda waffe okuzimba obwakabaka bwa Katonda. One couple may excel in worship, another in teaching, another in hospitality, another in missions, etc. Buli kapu, buli maka, Katonda agawe ebirabo ebyenjawulo amalala gayinza okuyitimuka mu kusinza Katonda. Amaka amalala ne gayitimuka mu kusomesa, amalala mu kulabirira, mu kujjanjaba, mu kubudaabuda, amalala mu kubunyisa enjiri mu missions ez'enjawulo. Awo wonna amaka ge gakola ekkanisa ya Kristo. Banyinaze, basajja mwe, baanamu ab'obuwala, ab'obulenzi, tuli mu ssomo ekkulu mu lukuŋŋaana luno okutegeera byonna Katonda ffe mugezi yatutegekedde olukuŋŋaana. Owulire by'obadde towulirangako, by'obadde tosomesebwangako mu nkuŋŋaana zonna ze waagenzeemu. Luno lwa njawulo Katonda lwatutegekedde mu kkanisa ye eneemu era ebuna amawanga gonna, ebuna ensi yonna. Owuliriremu ebimu ku ebyo by'obadde towulirangako oba bye wali owuliddeko n'otabitegeera bulungi. Katonda abikusomesa era abikuyigiriza okuyita mu baweereza abo ab'enjawulo baafuseeko amafuta mu mulembe guno omuli abatume ba Kristo, abasumba baffe, bannabbi ba Katonda, abasomesa ab'ekigambo, ababuulizi b'enjiri, abakadde b'ekkanisa, abeegayirizi, abasabi, ffenna wamu nga ttiimu ey'abaweereza ba Katonda nga tulungamizibwa omwoyo omutukuvu ng'atubikkulira ebyama. Amaka ekkanisa ya Kristo gyetandikira. Amaka gavunaanyizibwa, amaka gaffe ge gavunaanyizibwa okugaziya obwakabaka bwa Katonda, okugaziya obwakabaka bwa Katonda. So abafumbo ffenna tuvunaanyizibwa tuve mu tulo tugolokoke tuddemu okutwala eno divine call ey'ekirabo kino ekyatuweebwa eky'obufumbo. Nammwe ababadde batagala, ababadde bayuuga, abazunga, abatatereera, mwenenye, twenenye ffenna tuleke ebyobubambaavu, empaka, obutasonyiwa, tusobole okutwala divine call eno mu maaso nga tugaziya obwakabaka bwa Katonda. Kakiregeza abafumbo ffenna abali mu bufumbo obwaweebwa Katonda waffe omukisa twayitibwa okugaziya obwakabaka bwa Katonda mu birabo ebyenjawulo byagaba. Abalala tugenda kuyitimuka mu kusinza n'okutendereza Katonda waffe, abalala mu kusomesa, abalala mu kubudaabuda, mu kujjanjaba, mu kwaniriza abagenyi, abalala nga tukola missions ez'enjawulo mu malwaliro, mu makomera, mu masomero, okwo kwonna kuyitibwa kwa maka. Banyinaze, basajja mmwe, baanamu ab'obuwala, baanamu ab'obulenzi, baweereza bannange, abasumba, abatume ba Kristo, bannabbi, abakadde b'ekkanisa, abasomesa ab'ekigambo, ababuulizi b'enjiri, abasabi mwenna, abeegayirizi, tugolokoke tuddemu twambale bupya mu lukuŋŋaana luno, tubeere equipped nga twambaziddwa
ebyokulwanyisa bya Katonda byonna tuddemu tulumbe battlefield bupya buto mu linnya lya Yesu nga tutegedde okuyitibwa kwaffe ng'abafumbo kwa kugaziya bwakabaka bwa Katonda. Each couple must discern the way God has uniquely called them to build his kingdom. Amakaga fe fena, amakaga fe, fe tuvunanyi siwa, okwezula, chichika tonda chatu itide, mufumbo wa fe, mchilabo chinecho mufumbo, echamaka, cheyatua, chichicha atu itide, okukola, okugazia, obwakabaka bwa Katonda. Mulinya lya Mukama waffe Yesu Kristo. How is God calling you and your mate to uniquely build his kingdom? Katonda akuyita atya musajja gwe ne mukazi wo mu ngeri ey'enjawulo okugaziya n'okuzimba obwakabaka bwa Katonda? Atuyita atya? Lwaki Katonda yatuyita n'atuwa ekirabo kino eky'Omwoyo Omutukuvu, ekirabo bufumbo, ekirabo maka? Bw'otyo bw'obadde otambula, bwe tubadde tutambula fenna abaweereza, nammwe abaweerezebwa, kankiyite bwe ntyo, abaweereza ba Katonda n'abaweerezebwa mwenna, abasumba n'endiga, bwe tutyo bwe tubadde tulaba amaka agaffe ge tulimu olwaleero, nammwe abagateekateeka okugayingiramu, bwe mutyo bwe mugalaba, bwe mutyo bwe mulaba obufumbo, bwe mutyo bwe mubulaba okulaba pulaani ya Katonda, enteekateeka ya Katonda eri amaka agaffe, eri ekirabo kino eky'obufumbo kye yatuwa, ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu, ekirabo bufumbo kye twafuna okuva eri Katonda waffe, eri ffenna abakirina.